Same official kwaniza ina jesinzi lukubanga ate utraba festive season jepichake na masikila gali tutambuli la mu kumeleo nako rwale tuye nukutagaya tuli jinja nduzeba jinja district still na inga mtuli mubusoga iranga nako rwale damali okuba eumani ya tutumye na tugama ati mutwale ebintu bino ewa mama wange na bintu tugama ati tugenda kwa natute mbuwa katubilete wakeyo kwa manye vyayo ne ulio labao Nairoza jula kenu Kale mumaso kwe kulema Oligdayo wakwe Niwapaku kutia Okay, tutu use Jeba tutumie Tulibu tagaya Ebyalo vinji njone inga chujizo kama tulimu jinja Ilanga tuluza anti tutu use Weba tugambie Randoza gayenza okubanga ge makage gano getulabo wano wansi erugenda soka tugene tubuze ko tulabe kuba ugenda wewo tubakse mo official gobera atembira nga begenda kubanga itambula eno sigalamu nase ai soko gale nyabo Ango kubasa. Ango basa. Ah, kanko tukose wano mpola mpola. Wandi watupu wana abachala yegwe ya kubida kisimu jojukira kunsonga za abana bigenda bitya kakati tuline nsonga za feza tulese watu gamba soke tukubileko yendi muri mutya Kulungi nyabo sweta nyabo Kulungi nyabo mulimu tia Mendi mulimu tia Jigenda jitia Lakati joba wanku vile na ngama jie wano Nkulabe Wale na kuvile na ngama ntindi wabana na desili wabana Niba wanku vile denso wolo kufuna wo bulungi Nga yu jinja wolo ya mpa devi ntu vyo mbilete Nga ya galandete vintu vyo wano batutuma butumi batugamba twala ebintu bwebyo nenga bagamba butya alya tia yani ya de muganda okojjali ate twakubidde mulungi kale akatu ine ebintu bitwagala okuletira enede no jatu buliroza ani abikuwadde wevito wechitambula mpola mpola maa kamera tozitia kamera tozitia tezina buzibu just zize kwata bujulizi bino bye bimu ku ebyo naye kasoke nkwase kino kyokka Batu wade bedi kaveyo omufaliso guli gwolengera waggulu munda mulimu ekyo
walo nebirala ebijja nebirala ebirimu soko kebereko biri soko ndoko bibikula soko mujeko nebirala ebirimu tugendo bikula naye kati akatuwe kali kutubuulira ani atutumye ojja muteeba maama zenkubuulire ojja muteeba akatuwe kali kuteeba ani atutumye kuba ffe tuva na Kampala naye ekitongole nedda kati omulama we guli kutubuulira olowooza ani ayagadde okuwa Christmas efaanaganako bwotu n'ebirala ebijja teba muganda wo taata wo ani mu bantu ani gw'olowooza ayinza okukwagala okukusanyusa bw'ati mbadde ngamba mwana mwana ki mwana mwana ki iyo mwana abeera Kampala bamuyita iyo nga simuwulirangako yiyeka mbaka ati bivire mu government oba kitongole ky'NGO wata wadda mai biva biva mu NGO kitongole ky'NGO Alex Ebo official mama no tuli ludda wa wano Kiranga Kiranga Gombolola Butagaya omuluka wansimba district ya Ibinda bigenda biti eno bigenda biti eno emirimu emirimu gijja bulungi enkuba etonyanjiraba owangasa damali yatutumye yekka gwoyinza olowoozaako damali yekka yinza okuba nga atutumye enkobye nti kitongole ky'NGO ekikolagana n'eddembe ly'abaana damali omuvuddeko omwana omuvuddeko lwaki omuvuddeko anti engeri yewankoze nti mbaye ndidi nti NGO nekolagana n'eddembe ly'abaana katusokesooka osumulula ebirimu tulabe tebaba nga bakuleetedde bomu eba bomu etukube ffennapo nga mulimu ebintu bingi wamaze okujja onnyambeko abatutumye nno batutumye n'omukyalo oyo gw'olaba oyo wamasooka obuze ku maama oyo kakatusooka ojja ombuulira enteekateeka y'ebintu bino nga bwe biri yangambye alina bamama basatu olwo maamaani kati nza bwetuyabanga yo yagambye alina bamama basatu kati olowooza ani ayinza obbanga alina bamama basatu wano bamama bebali bamama mujje wano abaana musooke muveewo kati ekiriwo maama damali ali luddawa ali Dubai damali yatugambye maama njagala mubawe Christmas ekyasingidde ddala okubeera ennene mu nsi yonna n'agamba tayagala kusindika ssente mu byegulire ayagala bakola kye bayita surprise nga bwe mubaddeawo nga temubisuubira maama tebafukaamirira baana tebafukaamirira mwana mutuule butuuzi oli mwana omwana tebamufukaamirira andi nakati nze mba oli mwana nze baba bantumye butumi kati yazaawudde mu bavuli mu lugendawo kakati kiri mutu mujjeyo damala alabe be mufunye mukebere tulabe ekiri mutu mukulamu kirabye ekyo kakati ahe entegeke neyakeryani kati kino essimu eno
Mama dama aliyeje kukubiranga ko yatina masanya zengalabe gatuka. Tegali wala. Amasimu tegali wala. Magunde masanya zendabe tegali wala. Eno bajita sereza kuchu. Ene simu cho jikolo sereza busereza buoti. Wobanga tusengo inacho utayagala mu. Ngochija mungo chisule bali. Teyako myo okwo na tugamba nti obudde bw'ennaku zino enkuba ekola ki? Etonya. Oyina okwebikka n'obuguma. Bedi kave eyo. Kati katulete n'ebibulako ng'okukuliko obufaliso n'ekitanda. Banange tidi bwakwebaza mufaliso ogwo ayagambye blanketi eri webike piro wezike kakati yampadde obubaka buno obwata tata twali tuddewo tata akaali kwira tuliwo banange teyaze naye bampadde obubaka obwesuuti buno nga bw'obulabu esuuti mpadde esuuti eno naŋŋamba nayo mbere nga nkola ki mugituuse eri taata talina bintu bingi nnyo ddamali byayinza kubanga akola naye ndowooza tukumunoonye tumunoonyeko katono nnyo mukubireko katono nnyo ayogereko naawe then tumanye naye nga mama owulira otya mpulira bulungi okuzaala kujagana nali sisuubira webale kukuuma babwebale kukuuma maama bigenda bityeno ddamali kyakoze maama wo okirabye kale oyinza ddamaliza mugamba bubaka kikuba kati agenda batula bira bali ku kamera bakoze bonabona bwesanyukire bonabona tebali abazaire okubatonera janga kintu kirungi ino kayebale ino ireanzize ino kale maama bade okyatuwa obubaka otoyanza kojja maama bade okyatuwa ddamali bubaka kiba oyinza obbanga omuweeza nga tumunoonyako ddamali neyanziza tidi kyakukolera ye maama kisa kyakatonda kuba nali sisuubira neyanziza bamaama abalanamwe banemwe mudamali bugambo kibe mumusibirirayo tumuwemu akalulu k'ekisoga nenoze embeera yinza okuba nga ate ogiraba wano tuli basembale tubadde n'abatuuze walio maama oli agambye tuzaale sooka ojje tuogere jangu ogamba otya ddamali omumanyi olabye ddamali kyakoze maama yo n'ogamba neefe tuzaale namwirizeo akolenga webida amina kale bana akaluka ddamali tuwuliremu balamu ba ddamali bane tukuba akalulu bana kale sayiwa ofisho tuli basanyufu wano katuwulire ku ddamali bane musoke mukuba akalulu ddamali awule kyemu Yeah.
Maria, ochiwuli decho. Ochiwuli decho. Abali wanu mama msanyufu, mama basanyufu, balamu basanyufu, buli omu msanyufu atundu kideo. Kale, dama yuka. Mwana mgeza. Hello. Mama biga. Mwana siuzo kusanyuka. Mama uno, yogila kona ye. Alo Damali. Wanji. Oliotia. Kwa waliko mama. Nakali. We na jevali. Kali. Bana angene yanzi za. We vale ino we vali de idala. Sala, sala daimu demu savira. Ni baba watava ile ipatu musimi ile wa epidamu kuvira kwa igula akasimu. Azirao. Aka alikuira. Okay, ya alikusubira kuira. Tuli musubira ndowoza lwanchu. Okay, mpa kusai moyo. Nkuulira, dama nkuulira. Banange sai mo sina wenyeza kweba za mkwano. Bale vetu lye no muchi abana tatutira ko chagulo. Sija guru wabula wabawe kufeni. Ndama libigambo chibi yonizo kugamba mama nga kuhulira. Nze woku nze jomanyi woja kunonya. Mama bigambo chibi yonizo mugamba. Banange mama mwagala nyono. Sabiye information jenari mugambi yonangeri mwaka akaima. Wajala loka wangu kubihira wana. Banaka mama. Na chiu no wano akula museku. Bak. Hey, yoga ni kuni mama. Hello. Hello, Anna. Mama mugambe yochicho ya gari chicho mumisinga mugambe yo. Mitwalo je ebiri ejo mugambe mama neyanziza. Kale bana Damali avudde ko na yenga che chimani tugenda doza kubanga tumaliza ekitanda kidileenze mukivabu wenge nenga chigenda banga chikutuka ko mama kitegezo bengo swa ku mfaliso go ku kitanda ne blangiti ate mugomese mpia yanzi sabana ke bale kwetika. Kale bana tudem kubanga kasuka akalulu akasuka tumalilize. Sai, vou pedir os gravanhos, fica o ano.